Gavumenti yeegwe, gavumenti yo yabadde esaana kugwa jjo. Bweba teyagudde jjo, sagala egwe leero, wabula njagala Kinawa Bobe, nange nkwagala nnyo. Era nenfuna omukisa ogugisuula, mba ngisuulirawo. People power. Mr President, kankubulire, ab'e NRM bongedde okuwagira. Waliwo omusajja w'e NRM yagambye bwati, bamuyita Huudu, Huudu Huseini, yagambye Nalukoola yalina okufuna kadi ye NUP kubanga Nalukoola yali backup singer wa Bobi Wine. Teberezaamu Mr Bobi Wine, engeri gye bakuwaanamu nti ddala olina ba backup singers abakabi nga bantu ba substance nga Nalukoola. Mukitegeeza oli musajja wa maanyi. Mukitegedde amu bwoti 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 bwoti. Pulezidenti Kyagulanyi si muntu wa bulijjo. Okumanya si muntu wa bulijjo, laba bakulembera baabano bannaggwano, bannalukoola. Kati kambabuulire ekigambo. Biri ebibiina ebirala ebyobufuzi birina ejjoogo, ate lyajooga nnyo bannakawempe ne bisukkuluma. Yakola bwati NUP, yagamba waba ekiseera kituuse ekyokujjuza ekifo ekyalimu omwagalwa waffe Ssegirinya, tugende mu Kawempe North tupepete tulabaani candidate omulungi asinga kaakano. Ne bayitamu ne bafuna ba candidates 10 ne basunsula ne bagamba bonna balungi, naye Nalukoola mu kiseera kino Nalukoola balondamu bali mu Kawempe North. Nalukoola yazaalibwa wali mu Kirokole. Nalukoola asula mu Kalule Zone mu Kawempe wano parish, omuluko guno Nalukoola asaalira awo. Bali bannaffe abalala babajjayo mu masoso g'ebyalo, tebannayiga kitundu, tebannayiga na byakola. Oba memba wa palamenti okola ki, tebakimanyi. Palamenti busaana omusajja oba omukazi ow'omutwe omwoki nga Nalukoola. NUP gwe yaleeta obwamemba bwa palamenti, mpulira bali nga bagamba ngenda kugogola emyala. Neŋŋamba olwo bammeeya, ba councillors, gavumenti ez'ebitundu zinaakola ki? Bannange, mbagamba kino, NUP yaleeta omusajja Nalukoola nga musajja wa substance, nga musajja abimanyi, akimanyi bulungi nti memba wa palamenti omulimu gwe kukola mateeka mu palamenti, kuteeka ku nninga gavumenti eyawaze buvunaanyizibwa bwayo, kukayanira mugabo gwaffe gwe tulina okufuna. Teeberezaamu ekibiina ky'ebyobufuzi kimaze mu buyinza emyaka egigenda okuweraana, naye tetusobola na kuteekateeka be kigenda kuleetera abantu. Bagenda banoonya bayaayaana buyaayaanye. NUP empya nabayo bategekedde ne baleetera abantu abakambwe. Nze ndi musajja mukambwe, nze ndi wa tabbu, ate nze sikyapya. Nze siwa kitiibwa bamenyi b'amateeka, tebabeera abajaati. Oli ne bw'aba alina obuswiriri naye ng'alinnyirira eddembe ly'obuntu, apaana. Mr President. Yes, oli ku UG Update TV kosinza obanga otuwuliza, webale kwekuumira ku mayingo gano ggwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza. Wabula ggwe ate nakuba nga otweyungako, kkirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikooneko, ojja kuba nga osobola bulungi nnyo otwegatta. Kabali mu diaspora mbalamusizzaako nnyo, mwebale kwekuumira ku mayingo gano. Byebyo ebyabadde olunaku olwaleero ebibadde e Kawempe, wali eri e Kawempe North nga tunoonyeza muganda waffe Nalukoola akalulu, naye ku luno abadde mulalamukko. Si bye bintu bya bulijjo. Kale wentyo mbagaliza Sunday ennungi, saako nammwe abagenda maaso n'okutambuza ekigambo ky'enkyukakyuka mbatumiddeko nnyo.